Y'Ekyeyo emenya. Emenya. Hello? Muli luddawo? Muli waka? Gwange ngumazi. Kanzije. Mu bujulizi bwonna bwe nkuŋŋaanyizza nfunyeyo kino eno business card. Kuliko ennamba. Eno ennamba we mubeera mugimanyi mumanya we mbadde weewo. Obeera togimanyi benawo si bituufu. Nene ennamba esooka oba ogimanyi omanya mbadde wa mwami Kyeso. Obeera togimanyi benawo byonna by'olya si bituufu. Naye nga mwami Kyeso ewuwe maka ago mulimu omukyala n'abaana. Ate nga maka gatudde ente. Kati sooka weerabireko ennamba oba ogimanyi. Sikumira okwetegeeza gw'onsinga okumanya okutegeera ennamba y'abalo. Yeyo oba kiki? Eno namba ya Kyeswa yennyini. What? Eno esooka namba ya Kyeswa. Eno ey'okubiri ye namba y'omu ofiisi. Otutwala ddi? Musooke munsasule. Musooke musasule ssente zange. Ssente nawe si kyekizibu kye twagala tutwalayo. Musooke munsasule omanye byempiseemu tukufunawo business card. Otutwala ddi ssente si kyekizibu. Tutwale. Musooke munsasule awo njaba tuusaayo. Ssente si kyekizibu kyaffe tugenda kuwa ssente ezo ffe ekikulu twagala ogenda tutwalayo kati. Byonna mubikole naye musooke musasule ssente. Zaali mmeka? Zaali 5,000. Okakasanga nakugamba nti nsaliraako. Sakugamba nti ngenda kuwa 3,000. Kati weefudde. Obugubi bwempiseemu bubadde bw'amaanyi. Na 5,000 gy'oba oweza. Kati tukyakwongera emirimu emirala mingi kuba tetunnaba kuggusa mirimu. Kati ogamba otya nti otuleeze nnyo naawe. Gye mba muweza 5. Leka tukuweena. Tezijja kukola. Okuba tuusaayo tekijja kukola. Ssente si kyekizibu kyange. Ekizibu kyange ky'essaawa eno gwe kuntwala weewali amakaago. Togenda muwa gyonna 5. Kye neetaaga kumanya ewali amaka ga Kyeswa. Tutwale. Ndakubatwala naye olwo bwe mbadde mmaliriza. Lwaki totutwala kati olinze tumale kukusasula olyoka ogenda n'ogenda simanyi olina byobadde omaliriza. Olwo bwe mbadde mmaliriza naye nga ngenda batwala. N'ababooda sibeesiga nze. Ngenda kubatwalayo enkya ngenda bakeera. Enkya tukulindidde. Ssaawa mmeka? Kumakya. Enkya tezirina ssaawa. Kumakya ngenda bbange. Olowooza tebuukye? Naye n'ogeza n'otulimba ggwe. Nzija ngenda kubayo. Ennamba ya Kyeswa yennyini. Mwana gwo lwakwegumya naye byadde byampoddeko dda. Kyeswa yagamba nti ssente zonna zaggwawo ezaakola bizinensi zaavaawo. Yali apangirira nawe ebiboozi by'otera omuveeko. Kyeswa yagamba ssente zonna ensigo zaazirya naye ddala ezaazimba amaka. Agayayo ogamanyi yali apanga osobole okuva ku kintu oleme mubanja ssente zo. Ebyo byonna yina byagamba nti simanyi ensoke. Ensoke wali ensoke erina amannyo oyina omumwa. Yali apanga bupanzi nawe ove mu gundi yalya ssente ze kirini mani. Ayiseewo ebibye. Kyeswa yanziba. Ssente zange zonna Kyeswa yazirya. Nze tali kintu kisinga kunnuma nga muntu alya ssente yankuba Kyeyo naye nkubuulire. Tulina okulwana olutalo luno paka kaseseme buli kimu. Kyuka bugenda kukya. Kyensaba omusajja wo yadde nga bw'akoze. Mwesiga gaaya ajja kukola.
naye kasita tumuwadde ssente ze n'agenda nga musanyufu ajja kukola ajja tumalira emirimu gyaffe gyonna. Kyeso obusente bwange bwonna yabuli. Ate ogwokumeka yabuli alya dda. Naye mbalimba ssente zange zonna ne ziggwawo. Sure. Ate tebuukya. Bujja kukya. Bujja kukya. Ekikulu naye tulina magezi. Ate kati ekikonvu byakiba kyawo. Sikulimba olumusi. Weeyisamu. Kikulu obudde butambudde. Gwe bw'ojja ojja bintu byakikulu jangu nfumeko ebyo binakyenda. N'omukazi anaabaako kyalowooza. Ekintu kyangu yali kati aba alowooza. Olwedda akiraba bulabindi oli alina mwannyina. Alina mwannyina naye olujja nti tufumeko ebyo. Twogererwa bwe. Ani alowooza onkwanira mukazi? Nnyabo, gwe naawe bakyakwanira. Leka ate naawe. Mwannyinaze, ekintu kyensinga omanyi osamwasama nnyo naye bigambo. Bwebyo gy'osamwasama musimanyi nabwo omukazi. Saagala kintu kyonna mukazi wange kubaako kyamanya nti oba simanyi bino biki byebyo gy'osamwasama. Era ajja bimanya. Ate ng'agenda bijjawo. Kale era ajja bimanya lwa nsonga. Gwe weebuuze omukazi okwala yagenda ebweru. Myaka ena miramba. Agenza kutuuka kudda. Tolina yaddeke wali omukoledde yaddeka tolina nakoolagawo. Newankubadde yadde ovuma obusiru naye ate oba kuliko sibulaba. Omukazi n'omubba n'otaba kweyadde nakookola ennyumba nga bwe yagireka bwekyali yadde okuteeka akalangi ku ddirisa yadde ku luggi yadde okuteeka akatebe mu nju n'obukatane bwe yabuleka bwe bukyali. Mwannyinaze obuswazi. Ani agaanze nabo? Ani agaanze nabo? Bansagala kwogera bintu ebyo. Ne bw'oba tewamubba gwe sooka olabe tunuulire we wafaanana tunuulire wa mukyala muto wafaanana. Golowooza nange kennyini ne bwe nandibadde wakuwolereza sirina nawe nsinziira. Waakiri omuntu owandibadde wamubba yandibadde alina kaalabawo k'omulaga nti kaakano simubbangako ekyo ekigambo kijje mu kamwa naawe. Ekyo kyeraga lwatu naawe mwannyinaze okiraba. Abaveewa kuba kati n'omukazi anaatera natuulira kubuulidde ebintu ebyo bitereeze kubanga nze ne bw'omukazi agenda bimanya. Ogenda bimugamba agenda nze nkubuulidde kujja budde bwakiro. Mwannyinaze ebintu ebyo by'okola si birungi. Otambula kiro ate ojjo amatu ejja Sirabira kukokezo zoine waka kola kumachani kokulima Tode nyuma usasana Otega machugo ulire Ujja ulire inyoni zesi Kazimu zama Kari nyuma Wano ewa mwami Kyeswa. Wale. Bino tojja bisobola mukwano. Byamirimu. Ati muna ebyamirimu okujjako nga ngamba nti mwonna mukola nga actually tukazizzaako ku simu ye nga eri off. That's why we decided to come here. Bayandagirirawo yangamba nti in case you find my phone off osobola okujja ewaka.
Baita kamaliza kwa katona nyo na baita. It's okay. Nanga mwandi badde. Nyamba charake kamani badde byate siku mtoka kwa. Kwana tetugenda kutuula. Mtuula ko kiba kibyate bulizoga naye ate mwatuse ne mugamba. Tuka mukazi atwa kakeka. Tetugenda tula bino byeffe twamanyira mu kyaka. Tetusobola kutuula. Agandi? Kaje, hata chetegeza matoto. Kale nyabo tweyanzize mu picha. Nati mutudeko kwa. Mwana ke tuli ba mukyaka. Ezenga Wateswa mati. Wateswa mati. Agenda kujja. watuze we watu. Nenga we wabanga we wa matini Kyeso. Soke katumulinde. Bwagana kujja Jesu kwa. Omusanga ina byabadde amagezi. Kale nyo katumulinde. Kirabayo kibi. Ata bintu ki? Madam, utawana. Baye mwenyewe era yandagirirawo. That's fine. Shuko. Oba ngendera kintu mulungi. Kwano togendayo. Eno si essaawa y'okukolesa Saturday. Si essaawa y'okukolesa Saturday. Kyetwagiddeko ku kintu eki kusooka kakasa. Weewano oba si weewano. Shuko. Okimanyi kikyetu. Ava nawaka wange. N'agamba ati agenze ku mulimu. Liri? Avudde waka mu nnyumba ne kiŋŋamba ekisajja ekitoola ekitumba ako. Nti kigenze kukola. Kati guno gwe mulimu anti gwabadde ajjako gwabadde akugamba. Kati naye nkusaba kimu kakkana. Eno si essaawa y'okola ki? Ey'okubeera nga tukolesa Saturday wano. Shuko obusungu bunnuma. Obusungu I understand. Obusungu bukuluma. Naye kati sawa ekisooka okyayagala kufuna bintu byo. Naye bw'onootandikira n'okupressure y'amaanyi togenda bifuna. Nze nkulayira togenda bifuna. Kye tulina okukola tulina okumukwata bulungi akole ki? Totta kibe nga tonnakikenenya ndusu. Omusajja oyo anjooze nnyo. Kituufu akujoozi. Naye this is not the right time. Tusooke tukakala. Amaanyi gange gonna. Shuko entuuyo zange zonna. Sente zange zonna zaggweera wano. Era wano we zaggweera. Naye abatakulabi. Shuko andabye. Ogwo omusajja gundabye. Twesimbaganya amaaso ffe ndi babiri. Bw'aba tandabye lwaki azzeeyo. Lwaki anneekanze n'adduka. Bw'aba tandabye. Mpuliddemu bino byagamba. Simanyi. Oyo omukazi luteka okuba nga lukazi lwe. Ate kati okyabuusabuusa ogw'okumeka. Bwe yateeka mu maka gano mu ssente zange. Okyabuusabuusa. Empitirivu. Gwe towulidde empita gyamuyiseemu wali. Simanyi hani. Luno nalwo ne luvevenga nga simanyi angu si pulanti, simanyi pulanti biki. Byebiki ebyo. Ssente zange zonna. Era zonna ziri wano we zaatukomokera. Mutawaana ki? Mulamu. Buki? Mulamu wangi. Obuuza kitugale muno tolina ky'obimanyiko. Muwala. Mukyala. Mbadde nsaba. Sakuddeko ebbali twogeremu. Mulamu ndeka. Mulamu ndeka. Sakuddeko ebbali. Tolina ky'omugamba. Ekyobula kiro kyobalira zikisi. Kakiremeddwa abakazi obba. Kiremeddwa omujjawo. Tugambe bibira byonna bigenda mu maaso tobimanyi. Yadde mbimanyi naye mbadde sakuddeko ebbali twogeremu. Abimanyi bulungi. Mulamu naawe. Abimanyi. Mukazi agenda biwulira byonna.
Wangi mukakole. Bana watu wote mtawana aje. Bana. Acha buzibuki. Munda buzibuki. Bawo teyagambye. Butera kyangamba bazikyanga. Angambye mbakwate mbagobe wange. What? Angambye mbajje wane ewaka tayagala kulaba. Omanyi ki kyetutegeeza mu lujja luno? Ate nze mmanyi. Kati kyenjagala mumbule buzibu kimutawaana ki? Kati bingiremu size embeera size empisa ze. Kati nnyabo njagala nkugamba amazima. Ono olukazi kakugambe ekituufu. Mugamugambe osanga oli yabimukweka byonna byonna. Kati this is the right time otegeere buli kimu. Dero gyesaawa oyo okole ki? Omanyi amazima. Oyo kyeswa bba wange. What? Oyo kyeswa mwami baawe. Tugambe mutawulidde kyayogedde. Maze emyaka ena ku kyeyo. Nakuŋŋaanya ssente zange era ngaziweereza buli mwezi. Njagala kyeswa ntetenkaniza. Ekyo kyennyini kyayogedde. Ssente zange zonna za myaka ena yasala okuzizimbamu nnyumba. Nakuwasizaamu. Naye nkugamba temugenda kwenyumiriza mu ntuuyo zange. Temugenda kufuna ssanyu mu maanyi gange. Temugenda kufuna ssanyu yadde n'omulundi no okuggyako nga sirefe. Omukazi amaze emyaka ena ku kyeyo. Bw'omanyi omuwala empuba gyawubamu omwana w'omuntu. Emidridi taali ruhi sawimina. Bw'omanyi embeera egyo naye enkulayirira madamu. Temugenda kukola ki? Kweyagalira wa? Kugamba ebigambo bino. Gamba kyenswa. Yes. Mugambi mukazi mujja musoka muzeeyo atali. Mujjeewo mwongere eri. Mwongere yona. Gamba kyenswa. Akwate ssente zange zonna zenkoze emyaka eri. Azikwata azinziriza. Bw'aba takisobola gamba kyenswa. Efuluma ennyumba eyo. Option ey'okubiri giggyeko. Option egyekyo yakwekuŋŋaanya obwo bwe muyita obugumbagumba buki bwonna bwonna mufulume entwe. Ssente zange mufulume amaka gano. Zenkoze emyaka gyonna. Zonna kirabika zaabadde azimbamu ennyumba eyo. Tekirabika era zonna ziri wano. Zonna ziri wano. Omwera bwe empuba gyakuubamu. Midridi, taali, ruhi, sawiyata. Ebyo byonna byonna kati wabijjukiramu olowooza zino ntuuyo zo era gwe olina okubeera wano. Ono yeekuŋŋaanye n'ekyo ekintu kyayita bba waakyo simanyi biki mufulume mugende. Munoonye gye mudda. Okugenda ngenda. Naye bw'ondabye olwaleero sigera agenda okubeera amadda gange. Ngenda kudda wano nga ndi mulala. Singa munaaba mulemeddwa okukola ekisoboka okufuluma amaka gano oba ogamba bba wange kyenswa akwate ssente zange zonna azinziriza. Remember this. Bwe tutandika olutalo tetulumala. Bwe tulutandika tetukola ki? Tetulumala. Tulina okulutandika era tulugguse. Otherwise tujja kujja nga tuli balalamuko. Bino byampitidde bituufu. Njagala ombuulira amazima. Sereka mulamu njagala buli kintu ekikubuuza ng'ogenda kumpa ansa yaakyo. Mulamu. Njagala buli kyengenda okubuuza ompa ansa yaakyo. Kyeswa alina omukyala. Kyeswa alya ssente za Kadaama. Yali entuuyo z'omukazi zonna zonna. Ssente ze yakola nga yazikola n'azimbamu ennyumba eyo. Nange byesu kyeno.
Lwaki ebbanga lino lyonna ly'obaba babadde n'omukazi waki abaletambula? Lwaki muuna gwe baleta omuntu? N'ongamba nti simanya bbaawe yalinako omukyala. Ekyamaza nange binnamye okutegeera. Mbulaga bikulema bitya okutegeera njega mubulye buli kimu wano. Bannange binsobedde naye ekyamazima kiri ekintu eki ogenda kubuuza abantu. Kyekisingawo ze ge mazima gendabye. Sirina mazima nagamu gengenda kugamba. Mula ate lwaki mbuuza? Buli kintu omukazi abakazi bakyogedde bulungi nga wuwe. Kale kiki ekindeeta ate okumbuuza bbaawe katobuulire? Kubuulire kasita bano waali ye muntu gw'ogenda okubuuza nze sibiriimu ebyammwe mbivuddemu. Wabula ate naawe wayodde onyamba ekintu kimu n'okwata kubo n'ojja buli kantu konakola n'okakwata n'okatwala. Ali wano lulira mu nnyana alinga njoka ya mu lubuto. Kyeso yali ssente za kadaala. Abadde n'omukazi ebbanga lino lyonna nga talina kintu n'ekimu kyannaawe. Ndimanya kitolina magezi. Olaba ebitabo binakugamba wano kati ndowooza olaba. Olaba ekibisawo olemedde ekyokusooka okubuuza teeka eri bannange nze nkubuulira ebintu byo binnemye nze era mbivuddemu genda wemalira ensonga zo. Nakugambanga wano ng'ogaana kati fomu. Lwaki ebbanga lino lyonna obadde olulanga ezuuli? Sweetheart. Gana amafulungu gagenze. Hani mbudwa nengenda. Manyi amafulungu mbadde linga mpulira. Nenga ate amafulungu agaleekaanira mu lujja lwange kiki. Nenvayo nenzije. Tumanyi amafulungu. Nenga gano sweetheart gwe nasindise gafulumya gave mu lujja gamulemeddewo kiki. Gagenze. Gade manyi nze waliwo ebintu ebinzijako. Kati nagalabye nga gali awo ne ngamba gano angalekere sweetheart ajja kusobola okugajjawo. Sibigambo. Oyogera bingi. Tonnaba kuwulira ekigambo n'ekimu obula okuva watandise oyogera bwokisi tunakumpa kyansiza kugera ku nakyo. Nedda tekirina mutawaano zo. Kiki manyi bwe mpulira nze ebintu ebinzijako anvaawo buvi ne ngamba sinagattunka naba. Kasaba byonna mbiwulidde. Njagala bye ngenda okubuuza bwe ansaza bulungi. Buli kintu nga bwe nkikubuuza ng'osobola okukinziramu nga bwekiri. Sebo, njagala okumanya. Bano abakyala babadde wano ababiri. Ase si bakyala. Mafulungu. Actually tuyinza na bayita mafulungu. Bwiri ate si bwiringu wabula biyiringu. Wabula obwiringu kaba katono. Naye kati gano gayiringu. Kyonna kikiri babiyiringu bagayiringu. Gayiringu. Mafulungu. Gwe kyonna kyoyagala okumanya. Sereka nkubuuze bye njagala okwogera naawe. Njagala okumbulira abakyala badde wano ababiri. Obamanyi. Njagala okumbulira. Wali esente z'omukyala oyo. Omukyala agambye amaze emyaka egyo. Enaku kyeyo ng'akola ssente ze. Naye nga bw'azikukola zonna ez'omwezi bw'azikuwa. Mbusima yakasima bamuteteekanye sima bakweteteekanye bakwezimba simanyi. Ani. Omukyala yayogedde. N'agamba akuwadde ssente za bibadde ebiringu bibiri kati simanyi ekiringu kikyogamba. Wabona amafulungu nze wedda mpulira kimu.
saawula fulungu ki giringu ki giringu Houseparent, njagala kumbulira, singa kumbulira bigambo ebyo byonna. Njagala kumbulira omukyalo oyo yali mukyala we. Wali ku ssente ze zonna zanza akoledde emyaka. Ssente ze wazimba mwene ennyumba ze zibadde zitubeezaawo. nga ngoyo yampa ssente oyo. Omukyala agambye yakwata ssente nazo. Oyo. Nga yayinza kujja wa ssente. Wamma nkitegedde sweetheart. Kozi sigamba. Kati sweetheart. Ojjukira ploti eno gye twagula eno eyawa eno nkitegedde amasagamba. Sorry amma nsonyiwa omusango gwange ntegedde. Nali sagamba nga ngenda okugula ploti eno eno ploti yaffe gye twagula. Eno ploti yaffe erimu ettaka gitulimiramu eno eyeegumbi. Yebusujju. Amma sagamba. Nkitegedde sagamba. Ploti eyo yaliko enkaayana. Nga yaliko enkaayana nga nnyingi nnyo bano bakaayana ttaka lyani simanyi ttaka. Bagize biki ne ngamba mukyala wange suti atasobola bintu byankaayana ne ngamba sijja byekugamba. Kibula saabikuneganako kugamba. Nentuuka n'enkaayana z'abentuuka n'enkaayana simanyi ekyo ekiringu wamma ekyo ekibadde awo ebyo ebirimu bibadde. Mbu simanyi nabyo byali byagala ettaka ebyo nga birikaayanira ne tukaayana naye nga bisobola okumpangula. Lwaki osobola okukwata ettaka eriko enkaayana oba kati ettaka lyali ddungi switaati ettaka si ddungi ettaka lyetulikoleramu ettaka ddungi nkimanyi naye kati ebyenkaayana tubyerera. Nedda tesaabiwangula kati ewamma kyekyo kati ne gundi ente eno zetwagula zetwateekamu ente emu okero yaŋŋamba nti okero adde afumba ettaka yaŋŋa ente yali ya gundi kine ekwebyo ebyo ebiyiringumbu ente nabyo bacce byali bizaagala gigula oba ente yali ya kwebyo ebimu kakati ente ezugira zaali zaalulyo ngerabo ente zaffe zaalulyo si zaalulyo ente zaffe abantu bazeegomba kizaffe nnungi nnyo kati ente ezo bwe nzigula mma oli yalina yali azaagala kati sole wamma mbadde sigamba ngasuta omanyi saagala nze kuteeka mu bintu bikuteeka mu kaaya nakola ki ono biki saagala kati ente ezo mbu baali nazo bazaagala okugulako neŋŋamba ye nensasula ssente nembasuuza ettaka nembasuuza ente ebyo ebiyirungu byonna nembibisuuza kati nebifuna egitima agabi enkwi efutwa biki byonna nebiyiddaku kati binoonya mbu nange binannumya bitya biyinza kula kiki ekiyinza okunnuma nange nnumwe mbu ngalaba ebyalumwa nga mbisuuzizza ettaka n'ente tumanyi kati omuntu alwana n'akufiirako n'agamba nteeka okulaba nga abantu abo nabo bafuna ku nnaka bakaabako kati byebyo ne ku mirimu byonna bigenda binoonya buli kantu bagenda ku mulimu kati ani abalagiridde ate mmanyi kyengaye simanyi nange kati binoonya nti nno kiki kati omanyi abantu swita tebaagala kulaba bantu bali bulungi abantu nga bali bulungi nga beeyagala oli anoonya mbakoze ntya mbakyayisiganyiza ntya lwaki abo beekoza abantu boogera kati tumanyi bantu era bwe baayogera ne babiragirira wanene kati nze kampule swita omuntu asobola n'okubeerawo ku kyalo ngaga abantu abo sibaagala abantu abo siba n'omubuuza bakolaki nalina ansa tubiwulirangako abantu ku byalo nagamba omukazi waawo abantu babo sibaagala kati nze nina abantu bemmanyi magi ali ekituko owo ne mukwano gwe aida byekituko abantu abo tebatwagala batulaba bubi abantu abo tebaagala ddala bantu mbu bali mu mukwano bantu beeyagala maama aida bayina enunko ku bantu abaagalana batulinako ennubu nebatulaba nga tutambula mbutweyagala oyo magi aida ava ne ku byakola n'atunula bwati alabe baabo bagenda leero nga bagenze beekutteko nnyo leero nga bali
ne tutambula nga twekutteko bwe tuti bwe tuva wano baba bafa ando nga beekoza ye beekoza biki jjukira tomanyi n'okunkolera obujozi nga bufaanagana nga buliko miyandiyo kati ate obwatta abantu bwe twambala ebifaanagana Aida n'abulaga oyo magi kati magi bw'alaba ng'adduka ewaida oba Aida alaba ng'addukaga wabulabye nno era ekwekozeza gikaddiye n'oga naawe bikolero owuwo bali baleke nenno mbadde n'eri nga ndaabana abagundi eno wansi banaana baagizigala tugende gwenkulage naye ngehatogiranga naawe biveeko ebyo biveeko njagala kulaga eno amazzi ati gagira ne gakuta paka eri jangu tugende ogala Gwenyabo mu bino ebintu sina wekwetaagira neetaaga ekintu eki njagala kyeswa wano akwate ssente zange zonna buli ssente gye namuweereza nga ndi ku kyeyo emyaka ena gye namalayo njagala ssente zange azinzirize nusu ku nusu era nkulayirira wano togenda kubeerawo nga tampadde ssente zange nkulayirira aganyabo njagala ekintu eki njagala mwami kyeswa wano abale ssente zange nusu ku nusu nga bwe nzikoleredde emyaka ena ku kyeyo bwe nzeetaaga azinsasule era nze nkugamba wano sigenda kuvaawo nga kyeswa tampadde ssente zange nkulayirira aganyabo kyeswa akwate ssente zange azimpe nze ndi mukyala wampeta naye ebyempeta n'obufumbo essaawa eno si ensonga endeese njagala kyeswa akwate ssente zange azimpe nga bwe nzimenyekedde emyaka gyonna bwe nzeetaaga wano sivaawo nga tampadde ssente zange zonna nga bwe yazikola n'azimuweereza nusu ku nusu bw'alina ozibala azimuddize wano sivaawo ng'ovaawo ng'olagawa amaze okuba by'oyagala olyoka oveewo tolina gy'olaga kati gwe nyabo njagala okugamba ebigambo bino wammanga bala alina okukwata ssente za Mildred zonna ze yamuwa ze yakola ku kyeyo zonna n'azimuweereza alina ozikwata n'akola ki n'azimuwa awatali ekyo omukazi yakola ssente ze emyaka ena gyonna gye yamalayo bweru ku nnyumba agenze okudda talina kyeyayongerako okujjako okukwata ssente zonna n'aziteeka wano ate n'atakoma ku ekyo n'awasaamugga omuswaswangule alina okuwa ssente z'omukazi zonna mwinozi yali luddawo ng'ovaawo ng'olagawa tulina gye tulaga okuva wano nga bakutte ssente zo zonna nga bazikuwa ekinkomereza ebigambo ebyo byonna ali ku musalaba kyekyaki gw'omanyi naawe olowooza waakomereddwa tannakomererwa kyali ntandikwa simanyi abantu lwaki obunafu bw'entamu babukwata ne babuteeka ku sibi ate twetuleeteramu ngeroozi okuba zijja tukuulako waya tukole n'ebisingako njagala kumbuya sina nakubulyaga entamu iwe gitaddemu amazzi matono ate oddira esigiri gy'onenya nti simanyi esigiri sirizizo entamu yange ebintu byemungamba byonna temulina bigamba nze mulina kugenda kukubira musajja ne mumugamba byonna byonna byemuwaga ne mumuga byemuwaga so sinze mutuufu wa kubigamba ate era ye mwenyini gwe twagala mujjewa omuntu bamungoye nti namwambadde totukuulako waya kyeswa nnyaba okugamba ebigambo bino bw'oba tosobola kubira kyeswa ssaawa zino simu n'ajja wano n'atuwa ssente zaffe nga bwe tuzaagala era nga bwe baazimuweerezanga tugenda kukola weesasagge buli kimu tusobola okukikola nga bw'owulya bw'okyagala wano siva banyabo nkusinga okudaana okuba okuganira wano okulasana okola kinyabo basaba mukwate ku mugendo n'okuvuma omanyi sebo tukola ki kati awo tetunnaleekaana era bw'oba oyagala tuleekaane ye ssaawa kati kankuŋŋaanye ekyalo kati bannanga ab'ekyalo mwena bana mujabula kyeswa lwaki mujja okuleekaanira mu lujjalo okuyisa kuleekaana naawe nawe okuyisa kuleekaana mbasiriikiridde
nabawulidde dda nga muleekaana nene nga sijja kuvaayo ku gino emigunwa Kyeswa. sijja kuvaayo ku gino ebirimu totukuulako ngoye ate naawe otandise na kutuvuma buvumi nti miguuna kiki ekibaleekaanyiza wano twagala ssente zaffe njagala ssente zange Kyeswa. zonna omukazi zikola ku kyeyo kati gwe lwaliro zetwagala okole ki ozibale nusu ku nusu kankwatulireko olwaliro mukazi tolina byomwatula tolina byomugamba kwata ssente zezo sooka osirike wabino tobitegeera Kyeswa. nga lwaki sooka osirike ondeke gwe mukazi gwe tutegeera butegeezi kuba oba nkugamba entya oba njogere ntya muntu myaka ena omukazi omufumbo n'ofuma n'ogenda amusimanyi ogenze ku kyeyo n'olekawo omusajjawo obadde onsuubira kuba ntya obadde onsuubira kukola ki myaka ena wali ogenda ku kyeyo twakkaanyaako nakugambako nti kakati twakkaanyaako nti nofuma genda ku kyeyo oba twakkaanya oba tetwakkaanya aziro nga zinakuweerezanga ssente zange ompeereza ssente zompita mukazi ogenze ku kyeyo mbwokolerera nze ompita mukazi waliwo enjawulo gwe n'omukazi bw'aba toli mukazi lwaki yakwatanga ssente zonna zonna n'azikuweereza n'ozikwata n'ozikolamu byonna by'ozikozeemu n'ozimbamu ennyumba on top of that n'omugatakako n'akakazi konako akasaswangule nti nango era bwe busiru ekyo kyaki kya bukazi kya busajja ezange ojja zimpa tonvuma kwemu nkyakuvuma nnyo ebbanga ly'omala tosaagala oleekaana wano bwotenda kuyita kuleekaana nsobola okuleekaana n'okusingako kati gwe nnyabo tokuyita kuleekaana ebbanga ly'onoomala nga ennyindo zo zitadde mu bintu bino tujja kuba ezange zeetaaga wulira otegeere munno gw'otambula naye otherwise oleekaana buleekaanyi mu lujja n'ensonga tondeekaanya ono munno ayina amaka go tegaliwo ngamanyi gye gali naye njagala kyenkubuuza ogenda ofuuma okwata ekkubo myaka ena oleseewo omusajjawo gwe wafumbirwa waliwo osuubirwa omusajja myaka ena okundekawo era onsange nga ndi bwenkyo ogenda okugenda nali sikulabirira obuvunaanyizibwa bwange nali mbusudde okumanya olina toyawukananga nabana abantu omuntu alina ettaka n'akwata ettaka ly'alina n'alitunda mbw'afuna omulimu kyokka nga n'alina omulimu ayaayaana akola misana kiro attunka amenyeka agula ettaka ate sinagula ttaka wabula agula akataka tolina njawulo n'eyo n'abo omukazi omufumbo ayina amaka ge n'agalekawo n'agenda agende ku kyeyo ng'aga amaka ge waliwo abagayaayaanira abagatunuulira nali mbuliddwa buyambi bwenkuwa ogenda okunkolerera ali ompita mukazi nti ogenda okunkolerera nze Kyeswa tonsaasidde ssente zange tewali njawulo gwe na mukazi tonsaasidde maanyi gange gonna Kyeswa tonsaasidde entuuyo zange zonna okubonaabona kyenkugambye nkiddamu obusiruwo tebwawukana na muntu ayina ttaka njagala nkiddemu kyatuke kitegeerekeke nti obusiruwo tebwawukana na muntu alina ttaka naddira ettaka ly'alina n'alitunda mbw'afuna omulimu kyokka nga n'abalina omulimu ayaayaana akola misana kiro n'afuubaana agenda agula akataka nno ono alina ettaka alitunze mbw'afune mulimu alina omulimu ayaayaana kugula ttaka ate nakwataka so si ttaka kati naawe bwotyo bwoli kati gwe ssebo nkugamba ebigambo bino wammanga oba ki oba lubaale ssebo kati tetuva wano okujjako ng'obaze nusu ku nusu zonna n'ozikwata n'ozimuwa statements tozina ziwasindikirangako ssente zonna nze nina Kyeswa ssente kati awo mateeka ge gajja otulamula gatulamule anti kyosazeewo bannange amaanyi gampedde ebbanga lyonna lyemmenyekedde entuuyo zange zonna buli kyemmenyekedde kyonna olwaleero nviiriddemu awo sirina kyenfunye mu ntuuyo zange sirina kyenfunye mu kubonaabona kwange amaziga gonna ge nakaabira ku kyeyo sirina kyenkungudde kooti omusango yagugobye
mbu siina bujulizi bumatiza kkooti. Nze ekyo nakirabirawo nti tetusobola kuwangula musango ne bwe tukola tutya naye tukola tutya. Kubanga bino byonna naze bye nakolanga nabikola mmanyi nti no tulina obujulizi obukola ki obumala. Ngenze nnumbye omusajja muvumye mwekalakasirizaako nkoze ntya nze nga mmanyi nti tulina obujulizi obumala okutusobozesa okuba nga tuwangula omusango ogwo. Naye ekyamazima waliwo olunaku lwe batusaba obujulizi. Ngenda okutunula mu bujulizi bwali oyina kekyamazima tetusobola kusinga musango ogwo. Obujulizi nabulina bwonna Shuuku. Ati nga tebutusobozesa kuwangula musango ogwo. Shuuku kiki wali tomanya ebbanga lyonna? Tunuulira entebe mw'otudde mazima, tunuulira kateni. Buli kimu nga bwe nakireka saasangawo kikyuseeko wadde n'ekimu. Nagezaako ne nyinyonnyola kkooti naye omusajja n'anfutyanka. N'agamba bonze ssente ze namusindikiranga, mbu namusindikiranga simayanga mbunga mwira omukyala we, ngwera abafumbo, mbunga ssente musindikira za kulabirira baana. Omusajja n'anfutyanka ne kkooti neewuliriza omusajja. Musango neegugoba. Anti ng'obujulizi tebukumala. Ekkooti yo neegamba etya? Jjajja, obwedda towulira byenjogera? Oyinza okubyogera naye nga sinnabitegeera. N'ogamba ti ssente wazimuwuliriza. Oli munno amakooka mulazi. Mwami talina kiyakolako n'ekimu. Kaakati tugenda kukola tutya omwami oyo muli bafumbo muli bampeta. Ate eri gye yagenda kweyogomawo weeyogomi ng'akulindirira ebbanga lyonna. Kati njagala kumanya ogenda kutandika otya? Ogenda kuzzaako ki? Kubanga ffe omwami tubadde tukyamumanyi nga balo. Mbabuulire bannange kyensazeewo okusinziira amaanyi gange gonna, entuuyo z'enjiye zonna, emyaka 4 gyonna gye nyonoonedde ku Kyeyo, n'emmenyekera obwereere, n'enviiramu awo, n'ensigala buggo nga ndi wano e Uganda. Kyensazeewo ngenda kudda ku Kyeyo, ntandike obulamu obujja, nkole ssente yange bupya, ngikozese n'amagezi.